Bwe ntyo nno ne ntuuka ate mu ssuula ey'omusanvu ng'eriko omutwe ogugamba nti Sizoomu asibira muzzukulu we entanda. Sizoomu asibira muzzukulu we entanda. Kati yali tannasimbula kigere kuva waka, Sizoomu n'amuzza ebbali n'amugamba nti yalina kye yali ayagala okumutegeeza nga tannagenda. Yamugamba bw'ati. Mwana wange oyingiridde ensi kati tokyali mwana, oli musajja mukulu, gy'olaga tewali n'omu ajja kukulabirira oba okukuwabula mu kino na kiri. Osaana weegendereze nnyo abantu. Ab'edda baalugera dda nti engabi eyeewala y'ekaluba ennyama, kale teweetabanga mu bintu bya kukuleetera mitawaana. Mwana wange omwenge nkulaba otandise okugunywa naye onywangako gwa kigero kubanga embidde kyekutuma togaana. Wulira olugero, embidde kyekutuma togaana. Oli muvubuka olabika bulungi era osomye, abakazi bangi bajja kukwewa. Nkimanyi nti atannagula tayisa lutala. Eh, wulira olugero, atannagula tayisa lutala. Naye omalanga kwekkaanya era jjukira nti obulungi si mpisa. Ate olwo mbadde sirumanyi. Obulungi si mpisa. Mbadde manyi obulungi si ddya. Naye ono yakozesa obulungi si mpisa. Togezanga n'okwana muk'omusajja kuba lw'olikikola oliba weesimidde bunnya. N'ekirala ganza mingi naye weesige mitono emiki emikwano. Ganza mingi naye weesige mitono. Otyanga abakusinga era owanga ekitiibwa ekisaanidde abo b'osinga. Emirimu gy'ogenze okukola gikole n'amaanyi awamu n'obwegendereza anti ekitta obusenze buba bunaanya. Bajjajjaabo bonna bakuwerekere. Ondese mu nnaku naye ndi musanyufu okulaba nti ogenze mu kkubo ery'obuvunaanyizibwa era nja kukwenyumirizangamu. Yateeka emikono gye gyombi ku mutwe gwa Kati n'aguwandamu eddusu nga bw'agamba nti, Genda obe musajja mufunyi era obe muwangaazi. Ha! Ebigambo bya jjajja nga byali bizito! Bambi. Awo nno essuula ey'omusanvu nayo ne ngimalako, nninda mu y'omunaana nga Mukama akkirizza. Awangaale nnyo Ssaabasajja Kabaka.